Butereevu mukwano kusenga birooto kwolinga bulijjo. Kakati subscribe olinaate kusubwa biddako. Kakati mikwano enda kwogera kumanyika ekisajja. Nabagamba ly'eddagala nja kulibawa munankoowa bukooyi. Kakati waliwo omusajja nga bali musajja wattu amaanyi olina matono. Dakiika bbiri oba ogudde eri ng'okuyima kubeera kuzibu ddala. Omukyala akunyooma tomumatiza mu kazannyo okitegeera. Kakati nga tebannakulyako ssente zo mukwano gwange nga tebannakubba ssente zo ngenda kuwa amagezi ga bwereere. Kakati kanjogere ku nsonga lwaki ebiseera ebisinga ekintu kino kituukawo. Abasajja okuba n'amaanyi amatono esooka ddala ensonga y'okwemazisa. Ensonga eyo okwemazisa bw'okujjumbira ennyo ogufuuka muze nga balaba nti omuntu kye tuyita addiction nti omuntu abeerawo ng'ayagala nnyo okunywa enjaga nti oba anywa nnyo omwenge oba kisigala kugamba nga gufuuse muze nga oba tokikoze oba teweewulira bulungi. Okwemazisa kwe kubeera n'oba ng'olina obuvidiyo bw'obuseegu mu ssimu bw'obeerawo n'obulaba nawo kuba obufaananyi ne weemazisa. Okitegeera ate omuntu eyeemazisa otuuka n'essira nga weegatta n'omukazi oba owulira nga takumazisa. Okitegeera otuuka n'essira nga tokyeguya bakyala anti nga olaba nga buli kimu osobola okyekolera. Okitegedde y'ensonga eva mu kwemazisa eyo. Okwemazisa ojja kwemazisa naye ojja kutuuka ekiseera nga tokyayima bulungi nga ne waba oyimye ng'embola esigala ekola ki egwa. Okitegeera esigala egonderera nga toyima bulungi bwewa obuzibu obuva mu kwemazisa. Okitegedde ate okwemazisa otuuka ekiseera nga n'abakazi tokyabeetaaga lwa nsonga gwe kintu oba osobola okukyekolera. Okitegeera y'ensonga lwaki abaami abasinga atuuka ekiseera nga takyalina maanyi ga kisajja nga ne waaba azze okwegatta n'omukyala akubamu kamu ng'agweri. Okitegeera oba ng'alaba nga yeegalaganya n'omukyala gwali naye ng'alaba waaba yeemazisizza ate kye kisinga okusinga okubeera n'omukyala. Okitegeera kivaamu weemazisa emirundi egiwera oba tojja kuddamu kuba na maanyi ga kisajja. N'olw'ensonga eyo omuntu yenna naaba yeemazisa mwegendereze weggyeemu omuze ogwo mpola mpola mulekeraawo okwemazisa. Kakati ensonga y'amaanyi g'ekisajja esobola okuva ku sukaali oba gwe tuyita diabetes. Kugamba asobola okuba sukaali nga mungi oba nga mutono. Sukaali olina okubeera nga ali balanced mu mubiri. Sukaali bw'aba omungi buba buzibu ate era bw'aba omutono era buba buzibu. N'olw'ensonga eyo omuntu nga talina maanyi g'ekisajja kisobola okuba nga kiva ku sukaali omungi ennyo ng'ayitiridde obungi oba ate nga mutono nnyo. Bagambye sukaali alina okuba nga ali balansi mu mubiri kugamba nga lyenkana. Mukitegeera olw'ensonga eyo gwakola ki atalina maanyi ga kisajja sologera mu ddwaliro ne bakebera sukaali oba eddagala mbadde ndibawa wano erijjanjaba sukaali n'oba nga olikozesaako. Kakati waliwo n'okwesunga ennyo okwegatta. Omuntu weyeesunga ennyo ng'agenda kwegatta atuuka ekiseera bw'aba atuuse ku muntu gw'agenda okwegatta naye akubamu kamu olw'ensonga aba yakwesunze ennyo. Mukitegeera akubamu kamu n'agweri. Kakati tulina neki n'endwadde z'ekikaba omuli kabootongo, enziku, endwadde ezo. Endwadde ezo zimayiramu ddala amaanyi g'ekisajja oba ali tokimanyi. N'olw'ensonga eyo fissanga wakadatesiti buli mwezi oluvannyuma lwa wiiki bbiri ogende mu ddwaliro bakebere endwadde ezo oba ozina ozijjanjabisinga obudde bukyali. Mukitegeera obeere nga oyima bulungi. Tulina n'ebirowoozo ebingi oba stress bannange obutamalaako buswaza era buleeta obwenzi mu maka kubanga abakyala baba tebafuna ssanyu lya maka. Bw'oba omwami nga tomazisa mukyala wo omukyala oyo ajja kunoonya essanyu awalala. Okitegeera ajja kunoonya essanyu awala. Omukyala waba tabadde mwenzi naye abakyala baagala okufuna essanyu eryo. N'olw'ensonga waba tolimuwa ajja kuvaako anoonye essanyu awalala lwa nsonga
ebirowoozo byo. Bw'oba ogenda kwegatta n'omuntu w'oyo, vva mu kulowooza ku fees, school fees, ebiki bino tebiriiwo by'ewaka. Fokasinga ku ekyo kye muliko, osobole okuba ng'omatiza munno. Kitegeera, tosobola kuba ng'oli mu kaboozi ng'ebirowoozo biri walala, oba abawagira emipiira nti oba ttiimu gundi baagikubye, ebirowoozo okugamba ng'oli stressed, tojja kubeera nga okola ki ng'omazesa omukyala oyo. Kakati gwe yina yina omwami nga tolina maanyi ga kisajja oba nga toyima, gezaako ebintu bino wammanga, ojja kuba otereera. Kakati nyiikira okulya ebibala buli lunaku omuli amenvu, obutunda, watermelon, ebibala ng'ebyo. Osobola okugattako katungulu kyuma oba ge tuyita garlic, gezaako obbira buli ku makya. Gezaako obbira buli ku makya tojja kujjuza, wettanire nnyo ebibala, okitegeera. Gezaako ne katungulu kyuma, muteeke mu giraasi y'amazzi agabuguma ng'omaze omusakula, onywe nga buli ku makya, okitegeera. Katungulu kyuma ono alongoosa emisuwa era omusaayi ne gutambula bulungi. N'olw'ensonga eyo, omusaayi gutereka okutambula obulungi, ojja kuba oyima bulungi, mukitegeera. Oba osobola okufuna ebikoola by'ensujju. Funa ebikoola by'ensujju bino, obigattemu ebikoola by'ensaali, obikamulire mu mazzi. Obikamulire mu mazzi, mukitegeera, onywengako buli lunaku. Kikuyambe okugoba sukaali ayitiridde mubiri. Mukitegeera, wa sukaali oyo naye asobola okukulemesa okuyima. Mukitegeera baami abasajja baffe. Kakati osobola okunyiikira okulya ku greens oba enva endiirwa omuli nakati, ejjobyo, ebbugga, obutula n'ebirala. Mukitegeera, era osobola okukendeeza ku sukaali gw'onywa oba osobola omuviirako ddala. Kale n'obutamuvaako, naye n'onywanga sukaali nga mutono. N'onywanga sukaali nga mutono gw'omwami. Nabagambye sukaali omungi mu mubiri asobola oleeta obuzibu, era sukaali omutono era nakyo kizibu. Sukaali alina okuba nga ali balanced mu mubiri, nga si mungi nnyo ate nga si mutono nnyo, kugamaga nga yenkanankana n'omubiri gwo, mukitegeera. Kakati osobola okugezaako okukakkanya obwongo bwo nga tolowooza nnyo ku nsonga ya kwegatta. Beera ku bintu nga bikufuula bize, ogende ng'omuze ogweggyamu mpola mpola. Nabagambye omuze gw'okwemazisa gubeera gulinga muze gwa kunywa mwenge oba kunywa sigala, mubi nnyo. Obeera nga ne bw'olabye akakazi nga kali bwereere oba nga ne kwate kali bwereere, oba ne bw'otunula ku muntu just ng'asibye bina, oba ogenda kukola ki, kuyimirawo. Ate okuyima okwekakkanya ojja kuba weetaaga okwemazisa. N'olw'ensonga eyo, okweggyamu omuze ogwo olina fokasinga ku bintu kugamba weefuule bize. Weefuule bize, obeere nga weggyamu omuze ogwo mpola mpola. Omuze gw'okwemazisa si mulungi yadde, si mulungi, gujja kumayiramu ddala amaanyi, obeere nga tokyayimirako ddala, mukitegeera. N'olw'ensonga eyo, gezaako okukakkanya obwongo bwo, obeere nga tolowooza nnyo ku nsonga za kwegatta. Beera ku bintu ebikufuula bize. Kendeeza okulaba ennyo bufire mu bukinaakukka obwo. Bukendeeze, bukendeeze, bukinaakukka obwo obubeeramu abakyala abali obwera oba buvidiyo oba obw'okwegatta obwo. Bukendeeze kubanga bimanyiiza nnyo, kubanga bumanyiiza nnyo obwongo bwo ensonga y'okwegatta. N'obeera nga tewakyali mukazi gwe weegomba, weyagala buli bw'olaba ku TV bo kasita obulaba ng'okubamu bufaananyi anga weemazisa nga kiggwa, nga tokyayina feelings z'abakyala abalala, okitegeera. Ekirala, genda weekebeze endwadde z'ekikaba era ozijjanjabe. Endwadde z'ekikaba zino zisobola okumeramu ddala amaanyi n'oba nga tokyayina maanyi ga kisajja. N'olw'ensonga eyo, nabagambye funa akadde ogende nga mu ddwaliro mu mwezi emirundi ng'ebiri oba esatu, weekebeze endwadde ezo, bw'oba oziyina ozijjanjabise, okitegeera. Kakati ekirala, mulekeraawo okwemazisa. Bajjukiza nti mulekeraawo okwemazisa si kulungi yadde, kimanye bulungi kale embeera ebeerawo naye gujja kufuuka muze. Omuze ogwo gujja okulema okweggyamu ate obeere ng'amaanyi tojja sigaza yadde n'akatono, kuba gunafuliza ddala ebinywa by'akasolo, okitegeera. Gunafuliza ddala ebinywa by'akasolo, buliwo oba nga bwereeze bwereeze ne weemazisa ne weemazisa, ebinywa by'akasolo bijja kuba bikola ki, binafuwa, okitegeera.
Gezaako okukakkanya obwongobwo ng'oli mu kwegatta. Tolowooza mupiira, tolowooza bino, tolowooza ekintu kye muliko ssaawa eyo. Kitegeera? Lowooza ekintu kye muliko ssaawa eyo, ky'oli mu kukola ssaawa eyo nga muli mu kwegatta. Omukyala asobole okunyumirwa, ate naawe osobole okunyumirwa. Mukitegeera? Mwebale kumpereza. Tweraba okusubscribing, olema ate kusubabidda ku mbeere bulungi. Mwerabe.